okufa kwabwe ntandikwa ya sanyu ate eryoluberera walazina amanu suratu tur walazina amanu watabaatum dhurriyatum biimanin abaali mu nsi nga bakkiririza mu nnyinibo mu nnyini nsi n'ebikolwa ebyetagisa ku bukkiriza obwo allat alhaqna bihim dhurriyatahum bwe bava mu nsi nga baleese n'abaana baabwe babagoberedde mu bukkiriza obwo tuddamu ne tubasinkanya nga famire allah agenda tusinkanya mu jjana ne famirizi zaffe insha allah bino byonna tugenda kusinkana mu jjana tulina kuyita mu kufa byobadde weeraliikirira ebikuteeka ku puresya ekyokufa kijjemu tweteeketeeke bwetesitesi n'abakutiisatiisa n'okufa nabo bafuna ebyokukola jjajjange yagamba nga tibanuune kuvu ekyokufa si byakututiisatiisa wandi nsooka nvubuka abadde yali wa mutimbagano nnyo bamuyitanga isima small access bakuba minisita amasasi kawungeezaako isima n'ayogera ebinene kumbe n'agage gajja ate mukabuli isima yeyasookayo tebakutiisatiisa na kufa okufa si kizibu fe tuli redde tubeere redde tubeere set wonna we kujjidde tewali barakallahu li walakum min alqur'ani alazim wanafa'ani wa iyyakum bi ayatihi wa dhikri alhakim aqulu qawli hadha wastaghfiru llaha li walakum wa lisa'ili almu'minina min kulli dhanbi fastaghfiruhu innahu alghafurur rahim wa huwa albarrul karim الحمد لله الاول والاخر والظاهر والباطن وهو على كل شيء قدير اصلي واسلم على رسوله الامين صلى الله عليه وعلى اله وصحبه اجمعين kutendereza nyini sije twatandikide Qurani twaji kwa dengo lutendereza mtonzo lusokero wako yagaragano jetaga salamagezi kono igojisoma salamagezi kono nakterugwanga ko tolukiriza kuziba tolukiriza kuziba nga bwe tusala amagezi gonna ku mutimbagano n'oyanukula buli message gye baweereza ne banno bookebedde nga maze ennaku bbiri taliiko n'omukubirako kiki wakoma kubaako lwa mande leero lwakutaano waliwo obuzibu tusala amagezi gonna olunaku teruzibanga nga tutunuddeko mu bubaka obwo obutulambika obutubuulirira obutunnyonnyola ensi eno yaani ani agituleeseeko agituleeseeko okumala bbanga ki kiki ekiddako nga tuvudde mu nsi we tubadde kigambo kufa nga tukikomezaawo kigambo kyaffe kyetuwunzika nakyo ebigambo byaffe tuzze bujja obukkiriza bwaffe mubwomutonzi waffe falinujaddid imanina wala imanana biwahdaniyati khaliqina tuzze bujja obukkiriza bwaffe mubwomutonzi waffe we have to revise our faith in the oneness of our creator tusaana okwekuba mu torch muntu ku muntu obukkiriza bwo mu bwomu bw'omutonzi wo teriyo kiwa mirembe mu nsi nga muntu kukkiririza mu bwomu bwa yamutonda obukkiriza bwo bwe butuula mu mutima bwe bufuuka endaba y'omuntu n'efuuka empangaala ye allahuma ne bw'aba asula bwerwa emirembe gy'ayina abasula mu maka gaabwe tebagiyina obukkiriza mu bwomu bwa nnyini nsi gye gyali emirembe gya yesu mu nsi bonna abamukola bye baamukola tebyakosa mutima gwe yali mukkiriza mu bwomu bwa nnyini ye obukkiriza mu bwomu bwa nnyini nsi omuntu ali akamere ne kamukka kyekigambo la ilaha illallah kitubanja bukkiriza mu bwomu bwa nnyini nsi byonna tubikole abaana tubaweerere byonna tubikole bannabyabufuzi weesimbe wonna weyagala bannyonnyole byonna ebisobose byonna tubikolere ku musingi gwa kukkiririza mu bwomu bwa nnyini nsi weerere abaana maka tugazimbe tukole nnyo omuntu avuga ku mmoroka byonna tubikole musingi omukulu kwe tulina obikolera bwe tuba bakubiganyulwamu guyina kuba gwa bukkiriza mu bwomu bwa nnyini nsi yenna atatunulidde musingi ogwo mu bannabyabufuzi please bitusaze yenna atatunulidde musingi gwa bukkiriza bwe mu bwomu bw'omutonzi we mu bazadde abawerera abaana tusaliddwa olasiri yalayira buli mulembe nnyini nsi gwali wangaliza ku nsi kuno inna al insana buli muntu yenna ku mulembe kwonna kwali muwangaliza lafi khusirin byonna ebirimutwalira obudde amagezi ebirowoozo n'amaanyi byakumusala tagenda biganyulwamu
illa allazina amanu okujja kaba akola byonna ngaba bikoledde ku musingi gwa bukkiriza mu bwomu bwa nnyini nsi obukkiriza bwabwobwo wa amilu salihat ne bwebasindiikiriza lwampa kokola emirimu omutonzi waabwe gyayagala nga bw'aba asaala aba asaala olwaleero bingi byatuyitamu kunoonya sente kwatufuukira ekikamu ne kutwerabiza nnyini nsi tusaale ebirowoozo biri ku dduuka tusaale ebirowoozo biri ku siteegi tusaale ebirowoozo biri ku mudaala tusaale ebirowoozo biri ku fiizi musingi ogukkiririza mu bwomu bwa nnyini nsi buli lwe gunafu ensi ebonyaabonya ensi emenya ensi ekooya wallahi abantu bangi we tuli ensi tujasimula buli muntu waali ensi agikaaba tukaba yabwereere solution y'ebizibu by'edduniya byonna kukkiririza mu bwomu bwa nnyiniyo ba musa alaihi salaamu n'ebizibu bye baasanga mu kiseera kyabwe tebyabakosa baali bakkiriza mu bwomu bwa nnyini bo abaali tebalina bukkiriza obwo mu biseera bya ba musa alaihi salaamu wallahi seere zaabwe n'ebyobugagga byabwe tebyabagasa inna qaruna kana min qaumi musa fabaga alaihim yali mwami qaruna yawangaala ku mulembe gwe gumu ne musa najja agaggawazibwa mutonzi onaamugaggaza olugaggawaza najja akemerwa gagga bwe naatabutuuza ku musingi gwa kukkiriza mu bwomu bwa nnyini ye naatawa kigambo la ilaha illa llah budde fabaga alaihim naawangaala bwe yagaggawala n'aba mwononefe bitagambika abantu bali mu ssente nga tebamanyaani azibataddemu sere zaabwe ne zibafuukira ekyambika tebalina mirembe tebeebaka tebeebaka balina abasirikale nga abasirikale abatambula nabo balina be baleka awaka begendereza ebyokulya beerabire yabatonda bugagga ne bugwamu omuwendo ne bugwamu omugaso abantu bali mu bifo by'obukulembeze nga tebategeddaani abibataddemu tebategeddaani abaleese mu bukulembeze tebategeddaani abatadde mu buyinza ne bawa obusongasonga omutonzi waabwe kwayisiriza obatuusa abatuusiza ensonga ne zigenda zifuna ekitiibwa n'omuwendo bantu baddiŋŋana twalwana naafuuka twalwana gwaniyaga nti buli anaakulembera ensi yonna gy'anaakulembera amala kulwana wali mutonzi waffe yasalawo baani baanaawa ng'ayisiriza mu kulwa abala naayisiriza munaye ku mukeeka nkyala akulembera tizeti tewavuga yadde ekyasi yadde ekyasi mukyala neweewuunya omutonzi w'ensi eno mu basajja bonna abali etizeedi yabasiimidde alina obakulembera wajati ajati kabineeti neetuula nga basajja be basingamu obungi nga baliza his excellence mukyala samia twaddidde obusonga omutonzi waffe kwayisiriza otutuusa watutuusizza obusonga ne tugafuula agati ne tuziwa ekitiibwa ekitagambika owa booda n'ayagala nnyo piki y'okusinga eyamutonda agimuwadde nolaba okwesulika mukyala n'ayagala nnyo bba neyerabira mumuwadde nolaba okwewunzika abazadde netugenda abaana tubaguza nnyo okusoma ne twerabira akusaamu omukisa nowangala n'abaana nga tebasaala sagala nakubuza nti abaana bo basomerawa kuba manyi nti omanyiiyo nawe okimanyidde eddala gyewabatwala tebasaala era nawaka tebasaala wetuli wano nga abaana gye bali eka nga okimanyi ti musa tasaala tasaala kubeera nesubi nawe oluusi tewasadde abantu basaala jjuma musajja omukulu nga n'envi zitandisa omumira muwiiki yonna namba naasala mu jjuma awakanya kino jangu wano kuwaswiri onsangirewo enamba efaanana bwetunoonya inna lillahi wa inna ilaihi rajiun twabivunudde tutya malakum kaifa tahkumun bamwatudde tudde mu mwabibaze mutya bwatubuza allah awlanakaifa aina tadhhabun muvudde ku yabatonda mulazeewa obukkiriza mu mwomu bwa nnyini nsi gy'emirembe gyo mu nsi gy'emirembe gyo ng'ovudde mu nsi bwe buwanguzi bw'omuwanguzi yenna n'ebyedduniya n'ebyedduniya yaginnyonnyola ensi nnyiniyo olunnyonnyola omuntu olwandimuwaliriza okukkakkana n'atusigira ebyokulabirako ebiwerako bye tusaana okulabirwa ensi akaseera komala ku nsi yatuwa ekifaananyi mwolina okukalabira
eno aya yankaga munyatu tero jiddingana